ndoza anti bana ibinibizo fina tubifunamu ere kimu kubyenfunye mu bigamba muganda yada yogera anti maybe ejimu kumirimu ngatwagala kokolera maseke emirimu tugeze ko fefe nyini nga abantu okorganizing omuziki kwa bino byo nabyayogedde ko kati lwaki seka abazi kiro omuntu owere like as a services lwaki tuzisasulira kugamba lwaki ebintu byonna mwagalo bichi mamba maseka kuwerere. I don't think that is fair kubanga okuwoa kuliao. I think services hizo kasi imamu za agaba uwo muziki tizosobola mumala ngo omuntu no running office number kuva muzaka kudda mu counseling ke nyini kudda mu kumwebuza consultations kubanga elimu maseka je basoma sometimes ebira very deep nti okuko woko tekiba kibi nnyogo kuba nti oje waseko consulting no likawo kasent. Of course we tunachikola abantu bayinza okugamba nti mututunda dini naye amazima gali nti hadithi eri clear tewali kintu kyogenda kulyamu liziki kisinga kitabo kya Allah tabaraka wa taala kugamba okutula wansi nogezako okudeconstructing amakulu agali mu Quran noli kyakubuziza nomuwa sometimes katuli kulevu ndalogedde kuzaka naye katuli mu corporate world ani agenda okubala zaka ya company it is very hectic zaka auditing zaka na accounting nti muzibu nnyo wa kujja muki now seka wana busy nga bakole bilala trust me tajja kusobola kukikola ki kagamba ebintu ngebyo consultations oba magezi kunsonga aga business aga marriage let us build these offices kubanga abaya bisoma atenga asobola biwa maybe tumufunde secretary nga asobola kuwandi kono byayogedde tuzimbe office ya imam eberenga ekolira dali emirimu nafe tumufune mu to the maximum tuba bakumuwa tumuwenga naye akola nenga atebya akola bikuma society okubanti etambula zenganze ngomu wali musingamba de imam seka zaidi ndo za komyo nganze ndi imam wa masjid ekitufu kiri ntwalo bya stadia kolira bwerere kubanga right now nina kuba bya karuna na course jendi mukusoma eri professional katuno na eri ekwatagana kwa seka nengeri deep in a particular area eri mu Islamic finance ne banne naye oyine bintu byotuuka ko nawe mukujiyingira wagisasulira obukadde bwa sente naye nabo tebagamba mu busiramu bwabwe nti ngeri byebiri bya busiramu asomere bwerere so tuina level ku tusavingira ku bwerere ne level nga zeetaaga tuyige empisa zaffe abasiramu okusasula seka ali mukutuwa service eri bwedi tumuyambe ko kuzimba office eyo tumuyambe ko kugrowinga oyinza okulabanga omuzikiti guliko consultations ezenjawulo darasa zigenda maso abasomesa kwebali basasulwa basomesa classes za kaongezi classes zokumacha masjid yeberenga esavinga nenga tese katyeta agenda wa walala kati ekibula mtu kitiekemu mwabasoma abaina zi MBA abasomye ebintu byenja atagira business this is the time okola gana neva maseka to be able to set up such things kubanga mu training ya abayinza okanga tebili in fact nibigeza biyingiziba already mu byetu soma nga baseka obaseka babwenda kuba buzibu nnyo kumalako kuba already buzibu tebugwa bingi tebigwao kae tugende tugatte ko ki tuyibayingize mu entrepreneurship kwa seka tumusaba kinene we tukulidde nga batugamba bera seka ngoli doctor which is okay naye mazima gali nti in the end oja kuba seka example je watu wanganga fenga bagama ntwagala seka nga soko kusoma bismillah nga gendo kuwa na echo chetaga just omusilamu asomedde masomero marunji ageddin okuba omusawo omusilamu omurunji omwesigwa naye ogenda deeper nze baseka banange bensu njogera nabo nga basawo balabanga obwa seka oba one of the two has to take over oba research oba chi so I think tuchirowoze mu mbera efana ko bwetyo kulevo zonna tandikira eri wansi mu byalo tujye kulevo tukenga tuzimba kochi community nze worry yange singo obunene nti enseri mu kutulia buli omu alina buli alina kyayagala ennaku zina so kiguza abaana bo aso kitunda mu society kati botunata tuzimbye mizikiti minywevu nifuteka ko projects ezenjawulo ezisikana abavubuka tetugenda kukola ate mujukire nti seka wo muzikiti ni ideology ye no kulowoza ku leadership skills ze gendo okola masjid yeyo ne community yeyo abana bagenda okulowoza na basiramba masjid so tweta gaseka ngali
akuze nga ayongerwa ko ku courses butuna amujjana tumutekako mu business munambulira masjid ejja kubeekomyawo